EZD Uganda ku eLive TV mpozi nepeji yafe ya chankwanzi zukuka nadala mwabe chankwanzi olwalero mwebe ndiko nokubeba zo kwa manyi nti mwebale nnyo ku kyemwakoze mwebale nnyo mwebalire ddala webale nnyo a following eLive TV ne wali ku chankwanzi zukuka bane tubadde tubabuzeke banga dene tubadde mu struggle ge mazima genyine bade struggle nga yetubuzizza ne twakimaliriza twakikubye tugenda kwambala ngule njaga tumira abantu bano wamanga mama Kasule Lumumba amanyi ga abantu galabye ogambo otya munnange mukulu omuzeyi Tango doi kansubire nti buli kimu wabadde okiraba bulungi nnyo ekibadde kiri ekyankwanzi nti munnange mulangirira abantu bammwe be mwagala okuyisaawo ne muleka abantu gwe balonze naye ku mulundi guno twabalaze nti amaanyi g'abantu weegali twalonze oyo gwe twali twalonda era ne kululi so mwebale nnyo abalonzi b'ekyankwanzi kye mwakoze mwebale nnyo mwebalire ddala omanyi bano abantu baagala otutegeerera bafuna abantu kasita bakulaba nga omutu egwo munafu nnyo ne bagamba nti eyo katuyiseewo ono gwe tujosobola otegeerera naye ku mulundi guno twakirwanyisizza mwebale nnyo abantu b'ekyankwanzi EZD Uganda nze mbabuuzaako awali anti kansala omulonde muwangi sub-county pozi njozayoza mwenna bakansala abaayiseemu okuva mu magombolola ag'enjawulo sijja kumenya omuka omu naye mwebale nnyo ttiimu ya dokita nga bwe twabadde mu kampeyini mwebale nnyo mwebalire ddala nammwe ababadde bateeka mu ssente mwe abagagga muli bakabi mwebale nawe buli omu eyasobodde okukola kyasobodde mule bakabi nnyo ab'e Butemba mwebale nnyo mwebalire ddala mpozi naawe abadde tali ku saidi yaffe kati ku mundi guno kkiriza nti amaanyi gali saidi yaffe ndoza minzani yeewunzise ndoza naawe ojja osobola okubanga otwegattako ffe tetuyina mpalana yonna ku muntu tetulinga bali kyekyo mwana wa maama ngenda kuba nkulaga kampeyini nga bwe zaatambudde akalulu twakanoonya tutya okakasa abantu okutiikinga omupiira baasi bagireke twakikola tutya okutambula district enamba ne twegatta ffe n'abakansalas okuva magombolola gonna ne bakiyapason erosisiri mwebale nnyo bambi mwebale nnyo nja kwebaza nnyo bannange chairman erosisiri nkandwa sub-county mzei ezera mwebale nnyo kye wakola kyamaanyi nnyo meya bunjo ntuwetwe tawuni kanso muli bakabi nnyo alex kansala omulonde wanup wali eri Kirya Nongo sub-county mwebale nnyo mwebalire ddala bana ba maama Kasumba Mugaga Kasumba ogambo tya Peter mwebale nnyo kye mwakoze kyamaanyi nnyo mpozi sijja kumenya buli omu naye bakansalazi mwenna kansala Merabu ntuwete tawuni kanso webale nnyo mukwano gwali mankutumiddeko nnyo mwebale omulimu gwe mwakoze katutwale kyankwanzi maaso kyankwanze nnungi kyankwanze eyeyagaza kyankwanze eyesuubi era eyenkulaakulana ne chairman waffe omulonde Dr. Mpuuga John da dokita tugenda kuba tukikuba mpozi nja kubebaza mwenna mwenna abasobodde okukuuma akalulu ne tulwanyisa ababbi b'obululu buli abadde beetegesa okukakwatamu twasobodde okubanga tubalemesa okubanga bakola ekyo kyebadde basuubira ate ne tubawangulira waggulu nnyo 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 abe muwanji mwebale nnyo kisala kitabo na nemulaji gye mbadde muyisabo bi dokita naye ku mulundi guno mwalaze amaanyi mwebale nnyo namwe kukyuka mwebale kuwagira nkyukakyuka ate mwebale kwetegeerera ne mutawuliriza abagagga bali abajjo balimbalimba nti babasaamu obusente lwaki otunda akalulu ku nusu lukumi n'obonabona emyaka etaano ku mulundi guno kansubire nti ffenna twazuukuse tugenda kuba tutwala ekintu kyaffe maaso bannange nja kubebaza mpozi naawe joli ng'obadde muwagizi waffe naye nga tetwasobodde kutuukako ate n'otubeererawo paka ku ssaawa esembayo n'otuwa akaluluka ate n'okakuuma webale nnyo kye wakoze muganda wange Dr. Mpuuga John yeebaza eri buli omu yenna alina kye yakoze buli abadde n'amaanyi mu kalulu kano ng'ali kusaidiye webale nnyo mpozi naawe abadde amulwanyisa takuyinaako obuzibu jangu tukole kyekyo muganda wange abalonzi tuli banyiivu ne mwatusuubizanga awo kituswate mukesaniya mukesi kuwese tukiwesanajja entwaliro yaffe iri tweteeresesentako kamusindikesanajja tutekete kusigalinga akomanyi g'abantu
Uliba mati unyo katukuruno. Mbule tunyamba te. Ma district councillors, ma sœur de Bélo Sintiri, pour les mots de la naïve, on peut dire. Vous êtes comme ça, vous êtes comme ebyuma bino bipya bya amaanyi basente bero sisiri abakungu ba NRM abakulembeddwa oweekitiibwa Mawaggali bakansalas ab'emiruka basente bero siwan abakungu aba Nuupu we muli abamanyi g'abantu we muli basebo ne banyabo abaana abato tusanyusa Baraba genda kwogera ebigambo bitono olw'okuba nze emyuka emusono kati siina nyo bingi byenja kwogera naye njala kwebaza ebigambo bisatu bya kwebaza njala okwebaza abantu bano mu maaso gammwe nga muwulira abansaba okwesimbayo ku bwammeeya asooka omwami Fred Bukacha okuva mu Lwanjale musomesa tukatenga tumwebaze owokubiri omwami Samuel James Kasumba njala okwebaza abantu bano abanyimirizaawo mu ngeri y'enjawulo mu bigambo by'ensimbi bulijjo mbadde mulaba nga ngenda mu kampeeni nga ngala sente empitirivu emugala bunje bayazaamu na Maria njala okwebaza ekitiibwa naleba na Maria kubanga abatampa sente nyingi njala okwebaza ekitiibwa Sekajja byakoze bingi njala okwebaza oweekitiibwa ennyo kwasonga ku muntu kubanga omuluka guno gulimu sevume yakava Kampala emyezi ebiri kwasonga ku muntu awangula oweekitiibwa Dr. Mpuuga John temala dokita dokita abanguza abakulembeze bonna abatebamuwuliriza weewaawo fenna tukoze eki njala okwebaza abantu mwenna abantu ete tawuni kanso mwebale kumpa kalulu mwebale nyo mwebale eddala namwe mwekuberemu obugalo abantu ete tawuni kanso njalasembeyo abantu bano bali basatu bakyala bange aba mama Miro mama KB ne mama Wini mwebebaze genda bamuwulira mwongere mubakubire mu ngalo lwaki abantu abo bonna twali bammanga eri ku Kyankwanzi House ne twavayo omulundi gutya era bankoledde omulimo gw'amaanyi nnyo okulaba nga bakyusa abantu b'oku Kyankwanzi House bagende ne banga ku Garden House eziri eno basuubiza kintu kimu abantu baleete tawuni kanso nze bungi oli mukozi
era sebo dokita naba kansalans neba mp abamu sibona njagondira kabamu baba de bewera nyo ndira kasatu wangura entebe tojja jituramu naba de kuwedi chiboga nemba tegeza entebe ya mmeye bere ya mmeya teri sega je mukwano gwe nene wobwe gatojja kujjo jituremu yakutuza mabali dorocho dokta ngenda kugondera nabakulembeza abansinga levo nabawansi bonna mikwano gyange njakola manyinja kwebuuza ebigambo njogedde bingi abogezi bangi n'olwokuba ndi nze mulodi ate zimba kyazizza nenalonyo bebanyegana njalokwanisa abakungu okuva ku district balaba kansala edibo olwoba tebamanyi tujja banjula neba omukyala akulya abakyala mu kyankwazi district dokita okuŋŋanyiza abantu yimuka obireko abantu bano mukwano gwange okuva emulagi abaddenga awuliriza n'agamba bungi oyiya bwotyo wangula akalutoyanziza nnyo amana tujakagonako mwana tevumwena tujja bakoonako kwebale nnyo mwebali eddala banatuziza wundi kanso buga abeewo zafamu mujiulide batwalo zate nina batano nange ngenda kubebaza kakati ku programu tuzaako meya akulembera eggombolola eno meya akayimba nno vice chairperson wa task force kawandika munyumidde naye erisera bigere bamembers baliwo abalala mukulu kasumba sewanyana anamaria anamaria wabalitubererawo banaebino sibyangu omuntu ekutamuyokano ne bakubirayo kengwala yonna gye bakubye nene osigala bwotawanirira banno tekiba kyangu banae webale nyo maama webali eddala ku nsonga eyo honaebosaaronati kiwewale nnyo kubanga wali mu lwokaano ne bakubirayo ne bakuba naye nosigamba nedda tugende maaso sijja kulekerera abantu bange abambeereddewo nange nobabeerawo mwebale nnyo mwebali eddala kubeerawo basaekebebeero siwanu mwenna abali wano mbeebaza ne tekwebaza yenna kubanga muwadde basaale okumobalizinga okukunga abantu baffe mu buli kyalo okulonda dokita John Mpuuga anaye mwebali nnyo mwebali eddala awamu n'olukiiko lwamwe lwonna mu kaseera kano ngenda kusinga kwebaliza ddala olukiiko olw'oku ntikko olwadde lufumba byonna bye mubadde mulaba bye tubadde tujjula olukiiko luno lwe mulaba luli wadde waggulu wano nga lukulemberwa omwami Kaseegu Charles naze mumyuka wagula ezera nga lulina omuwanika ku ssaawa zino alina ebimutataganyisa mukogosinalaba omwomu aliwo omwomu so nga lulina munamawulire eyasigadde wanseera ate omwami pana oyo abadde agataka buli bwifo nga lulina bakomiti members ekuwaddeneseryayoono eyagenze akawungeezi nsobo munene nateekamu amaanyi nemukunsewajana akali mubeera bwekyo kyane mukulikaakalu mukulikaakalu ate tuinayo abazira baffe munaana basobodde okukwatibwa mu ntalo nga bawaanirira akamu kaffe seryayiye sentebesewo yeyakoze naresiki senewa disitulikiti agenda kati eyakoza resiki ku seryayi naye ekirungi avuddeyo nga muwanguzi ate musajja bwebabagenda tusibye nagamba mukuma akantu tujja kuwangula sobo twawangudde webaawo anaye mbebaza nnyo mbebaliza daresi kwebaza yenna timwebale kwagala kyankwanzi bino twabibagamba okusooka tinewakubadde batubbye eri kooti
yali yatango doyi yibage namu nesaliza nitukana fegabe tuli abanafu abanafu wali namu abatunwali namu saja katukomewo tukye mkoke ya fe ya abantu wanga sema teka agama akawai akasoka ndo uiza mwe ili abantu mwela lepoto uita wa mungu Yeah, mwako sebulungi nyo ili kango benji bianze nge mwuli de chairperson wata anjude muandisi wa ayandu debo naba members na yu muandisi tabo kwa muandisi tabo zechi kamu anjude nechi mwala edi abateko kukomitenga yu muandisi hey kare tatati tugenda kuzaku na inga ngoru chiko ngeri jeba angazeni na rikodize Goruchiko, wakalo kweba zenyo enyo Ababate, nate kamu sete uchitu chino Nechama zima, fenanga aba wagizi, fenanga aba batachangwaze Mutatemu sete uchitu chino Wene yivate mitambula, tizibate sete za dokita Goruchiko yivate mutambuza, tizibate sete za dokita Wabula mwe aba wagizi, batachangwaze, mwe mubate mutambuze kintu kino mwebale nnyo mwebalire ddala mbebaziza ku lw'olukiiko katuwulire mmemba omu ku lukiiko naye banatwetemwena banakyankwanzi ddala banatwete mugenze mukuuma akawo emyaka kumi n'ebiri emyaka kumi n'ebiri singa temukumye kawukwako singa tetulina buwanguzi batubye emirundi nga giwera naye nga mulemerako fe tubadde tutoola ssente naye nga nammwe wadde totodde naye nga totufuddeeko singa wakeera ku makya n'otuvaako sinakko tutampuka tali kyesentebe naye obwagizo obwe mukuumye n'omukwano n'okubanga badakyatwebuuzaako njagala dokitampuka sijja kinda mukubanze sigenda kukiika saasoma njagala ddemu otwebuuzengako okulenga olukiiko waati myezi mukaaga oyite mu magombola fe tukubuulira ebizibu byaffe bakansala bayinza obutabituusa eby'abantu onookola ekyo tujja kufuga ebisanja bibiri oba ebisatu ekyo lwetoddanga kutwebuuzaako n'osigaza bakansala abo bokka nga naye kati obadde ojjanga obutwebuuzaako bananga ekomewo bananga akalubakabbye tukoze tutya tuddemu tukomewo nga tukugamba tukomewo tujja kuwangula era nga bwebadde otwebuuzaako wadde tetugenda kukiika fe tujja okuba nga tumanyinga ebizibu by'abantu n'ekirala eddagala libeere mu ddwaliro amasomero gasomese pulezidenti museveni yatugaza essaawa bbiri oyinza otya okuŋŋamba kyabasomesa be nga fe twebaka essaawa bbiri abasasula omusaala balemerera okusomesa mu masomero gaffe essomero eryekisojo ono yasingako okubala mu uganda yonna mwami kimala eryekisojo yasinga okubala mu uganda yonna kati likka litya okutuuka okuba nga terisobola kusomesa sente zaffe zigwere mu masomero agagundi agabananyi awo bonoobaba okoze ekyo eddagala makubo n'amasomero fe tetulina kye tujja kubanya kira ebyo byonna ebigambo bibadde bya lukiiko olwa task force atuzaako okwanjula abagenyi ab'enjawulo n'olwekyo omuntu ali eno waggulu badde yatusaba genda kuyimirizayo abagenyi abalala otuweeko kawazi katonotono tugenda kwanjula bwe tuti tugenda kusooka n'abakulembeze ku levo ya disitulikiti obanga omanyi oli ku levo ya disitulikiti oli kansala disitulikiti oli ku komiti yonna ya disitulikiti ng'ey'abakyala fenna tujjeko wano abantu batulabe tujje abantu batulabe kale tukiryalinge wano bayimirire wano tujja sobola okubalengererawo ba disitulikiti kansalas mwenna abakulembera obukiiko ku levo ya disitulikiti nga nkogyeko abakyala bayinza batasobola kulinnya waggulu abaami balinnye musipindi katonajo akade katuwalana abaami mujje waggulu
Aha. Ewe cho kitanike ni bali ya basi gade wansi. E mea, mea tunda na we jangu bakulengere. Imu kulembere chivuga umufana gana ne Bunjo Mayanja. Aha. Kare kati. Katutandike nono. Uruwa ni matunde wansi. Katutandike nono. Bwene sanyo sopala bakumwe. Ndi musanyufu nyo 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 kakumanyi gaba antu. Chiba ipa people power, manyi gaba antu. Mwebale kubawo, bananga abe muwanji abali wano nsanyo sopala bako. Mwebale kutuwa kaburu, amanyi ya nze mugerovia, isa di Uganda. Kansawe mulonde muwanji sabu kaunti. Mwebale nyo, mwebale kwa gira nchuka chuka. Kono kansala muwanji, katuta wansi. Tuto kuhu yari wansi. Neyanza neyanza ege, mwebale nsa karudu watu wa sabu kaunti. Katuka agala, loka kumane, tuka kuma. Nze kurefu ya district ku komiti ya wali kubure mungu rango muandisi. Kurefu ya, ya sabu kaunte, nze kansala wa wali kubure mungu. Kurefu ya chalo, nze sentewe wacho. Kuyanziza, kutuza sobu de mutono, kuyo gera linya. Atisi mwa mfuna njisi wa mwufunze uruwa mwute Anea sisanyo Maramu sisanyo wa nilabachara Wa mwunaba na watumu inaba yuano Siza kuleka kwe baza Abatuze mwena Abaso kodo kuwa karunetu wangula Kubanga tuwate tukuse vikonua Na ye mkama wa amali Mwema lenyo neva so mkumi Runa niseka Jasawo mwe baza Mwema lenyo Chairman wange omwami omulonde bwayituke yasiri kaswate kubanga yalese kunogono mukoro kufuwa ogwamanyi amanya gange namatoku miliyamu chairpersoni women council champions district nga mukombolola ye mulaje mwabale nomulaje kiyanzizaki zina kazindaro tutandikire wa ngoyo Masebo de Manyabo, Honorable Anna Maria, Mugore wa Dr. Puga, Sekadia, Abemichiwa, Mwanana Teamwork, wa Honorable Councillors. Bananze kajogere ebigambo bibiri, kubati birekeka. Ndiba kwebaza timu yonna yonna mwenna wano. Na banakyankwanzi mununudde ekitiibwa kya Kyankwanzi. Echidala zeneu unya Dr. Pugoy Na soko musika na mchenda mwe satu nga febu hinga Okusomo msao nga ndese kutarewa here Era ni muita era jona mugambi enti Jane yenu jise forecast jane Nga ndese kutarewa here zinagata ajami mwumanyi Nteze ngenda kutarewa kusomo msao watu ula jala dikuli nyinji Neja gala osaini ngile liu, study liu, ni nchikola. Tuyomba gana no msaja wa mwita sadi mkugwa. Nene njiwa uo mbili ngabuli jo. Waaaaaa! Chizimu nyo kusama mtu miaka abiri, miaka asatu ngamuli bumu. Noro echo wano tukubye chinene, chinene njia gala mwatu kize. Nayo gedele kuredi yo, njio gela sichiruma mo! Mwebale kumula cha mkwanzi, ele kuliba malirivu, tuine teka teka enunji, tuina abantu, tuina honorable councillors, wanovaina degrees on na, kandekela wana. Kwa hivini, atango kukunze, atango kukunze. Dr. Mpuga, oye. Amanya Brenda Narumansi, councillor omuchalo wabye ni Masabu County, ya wangula deputy speaker. Bana ya mbalamkuta mwebale kumagila kusta. Unaweli galeri yelima, na wende kipesti kawa mkuma. Banda itisaiso kwala wa, amanya ne dobo onzika kete roba. Meyo mpia we maso de kalaji kawne kaso, kukadu ya mwepu. Meya omugore, meya omugore mtawne kase mpia maso de kawne kaso. Banda itisaiso kwala wa, hona lewe Hana Maria, Dr. Mpuga, tusaiso kwala wa, Meyo mpya, banai doktor.
kwani tuliba nchuka chuka netu tambulira wamu tukina tambulira wamu kukula kula nye tauni kaso za fate tukula kula nye chankwazi neyanza neyanza ege amanya kaketo Robert umusome so mutende good, God bless you ato yanziza kwa hakatu yungu kwete kideza kwenye yanziza basewa ni wanyabu amanya nende huzi mpiti wagona Ahudu Karim kansala masombeka na gita tauni kaso mweba alikuja Tuna yagala nyo, mwewa ni kwa gala mpuga. Nyo mkambo mbili, mwenda iza kureka yu. Yagala mune yu valizi. Kona leo Anna Maria, mburi mpuga watana tenzi, mpate mtuki ya waringa akona kusonge. Mwukoe ni mungalo. Mwungalo mkubile, kona leo seka jia. Mburi wempate mkubesimu kubia security, nga niwezwa sawa msangu, nga ingi lao. Mwukoe ni mungalo. Nemirana ange, waituke. Mbade siku manyi bulungi na yebyo okoze byonna tubisima mu mukubiro obugalo mali kana kagambo kano kamu na nsaba mwami Dr. Mpuga ngitimu eri wano eri wo kululu abantu bayiya maziga gye twatambulide na mukampeni okumala wiki namba nga bakubuuza akaluka kugenda kakumotya kwa kakumi na yeba bakwagaze ekintu kimu tobera nga abantu bali ababadde abettimu eri Okwe ulila kubantu Mbanya yetu kubati jiri ya chiyipwezi Yetimu ya fewana kujita wakambe na yonga we mugira wawo Tuwe waziza mami Sekaja yetimu ya yona Kutuke na kolo umuli maunga tuli ya mungu Baka sarafu na wetu literi kija kule mesa Kutuke na kuro cha kwa ziyafu Mweba linyo mweba linyo Nasewa ni ranyaba mweba likuronda Sebo kwa ya zomu testesi, mea kutubango tuwaniliza mchitumbu chichona,
na chairman erosiwano na bakulembeze mwenna tubaniriza buli omuji yavudde okujja okubeera ku mukolo guno mwebale butalekera Dr. Mpuuga ne Ssekaggya soka na ngamba waituke mula jina ajiwangula ne mugamba kuuna ekyazze muvubuke yazze bwebe mmoto kwa tuvuga Subaru bila mugumu mula jina liyo Subaru tewacha alitikere chikere tuwazi gubye ele mula jika chegenda kumudo mwono naba ze mjijimuto bende mula jimwe naba ni wanubagamba mwebale kuwa Dr. Mpuuga akaruru mwebale obutansoza ne mulaga amaanyi tulabibwa atatuweze mu mulaji tujja musabanga asinziira ku maanyi ge tukoze eki ge tulaze sebo fe dokita tukugamba tujja kuba wamu mpaka ate nja kuba mugoberezi wonga munga ndi mugonvu okubanga nsobola okuweereza abantu bange meeya sebo nkwebaza wajja ne nkugamba mulaji obadde bakusinga obuvunaana ku luno n'ekikumi okuwera kujja kuba kutuuyana suubira kyatuukiridde owa abanafuzi bonna batya mulaji batya ki mulaji ewadde okuba dokita naye dokita twagirinyeeko era tusaba sebo otubeere kimu mulaji ng'otujjukira n'amaani kubanga ffe eri ge tupika tetuddiriza mukulu Ssekaggya wobeere twogereko n'omwana Maria mutuluuzeeko tetugenda kuddiriza ffe kupika obukulembeze bwa leero bw'abavubuka mugigi muto twagala kulakulanya bavubuka nabo batuke waggulu nabo bave mu mbeera ey'okwegomba buno wansi nazze nga ffe abakulembeze abazze abatalina socialism tuzze kwegatta kukolera wamu tetuzze kusosola tetuzze kwawula bugolwa bina kifo tuzze gatta bantu nga tuli waki amaanyi gammwe kwekkola kwaffe emututaddemu erinnya yasindi kasibandi erikola sente waituke kabaka w'ebivuga gabaina Dr. Stress akunyenya ebiwata noddayo ng'owonye oli dokita w'abantu ze mbajjanja bamagumba ne mucakala ne mugenda nga muwonye bannayi nebaza ttiimu gye nakoze nayo yonna okubanga tunonya akalulu ka dokita Ssekaggya n'abaddewo Nakyanzi Teddy Kafagagala yabaddewo mwanjinazi ssemateeka baabaddewo Tadeo wabaddewo ekigali bannayi obanga mbeki naye yonna ki noza ensi yonna mwakoze eki mwabaddewo ku ttiimu waituke nga tunoonya akalulu bannayi mbeebaziza nnyo mwebale nnyo mwebale nayo tuwa akalulu mukulu wano tumwema obugalo tugalumire yali yangamba dokita bwatakkampa ajja kulekayo obuwanguzi bwe waituke webale ebyuma bino bivye abantu gyetugenda kuwanga emirimu nze mmeeya munkubire obugalo nono kayeyange basebo ne banyabo mbalamusiza amanya gange yinza ofuwa Robert kansalo w'enkandwa yeyagira ku kaadi ya NUP naye banankandwa mbeyandamu ne mwenda okunteekamu obwesike ne mugamba newankubadde mbu oli wa NUP tugenda okuwa obuwanguzi bwaffe era mbeebazanya banankandwa tugenda kwatagana ne Dr. Mpuuga kale mutufuma nkandwa yaffe tugiteeka mu maaso ate ng'olukiiko wetubadde tumutuukirako nga waliwo obuzibuzibu ng'abuuza bubuuza mubulamumeka sagala muteganye dokita mubulamumeka nti ataano ng'asasira kyali kakadde mutebwedakiika bbiri ng'aleeta n'olwekyo sibe tukwebaza era twagala mu kigambo kimu na bibiri ate tuyitire chief campaigner konaliba Ssekaggya bannakyankwanzi Dr. Mpuuga oye Bannakyankwanzi Honorable Ssekaggya oye Bannakyankwanzi Honorable Anna Maria oye abo tubatwala 2026 Bannakyankwanzi bannange amannya Joseph Ssekaggya mu Kenya Matovu omuzira Ssaabaziba nasize na Lufuuyo olunaku lwajjo nganiwanirira akalulu ako bannange mwebale kusaba empologoma yabadde ekkiridde mu ggombolola yaayo baakubye essimu nga ndi lwejuuju neesimbula twabadde ne Sseggume n'alaba Katonda atali musasiru ne mugamba nti eyayogerera obulungi abalonzi ku ssaawa ezinaabeera ebbiri ez'ekiro tujja kubategedde nti gwebye yayogera
nara gire mbili wa atuare changa saru wa ajene wa atuara na haku wa komandi nejia datari ya ninamba ya antutu mwina ngambichi gambichi miti ona reoseka jatongoweru wa dora jori mkumera jatongoweru wa mkumaka huu bano nyawa bebo kwa usuza hila mbito kwa machangazi kwa usumu ya huu ya manya mwere mwereje hili aliri mkaga kujia kumeri ya laini za fukengabuji tukabaruza aruza Ona rwoseka jarulugu ina mpara mege kisanja chimuka kaso kuja kwa tufunye ministri changu wazi Nyake itanu mitone nye Eroge na koma honyabu Iranya kino mweza akarulu Kampele andu ni amanya gani Piti kwa sewa jaje mwini ya mungu Sija iti kwa sewa jaje Abra Piti wakasaba Kajaje mwini ya mungu Akasaja akatono Akafuga, akamotoka, akatono Akanonyeza, akaluruka apuge, bisani jabo na Ate, nengamba paka jaku wangula Wangu, Nehemu nemu mbele kumbo, nilawe kwanga zimanyi Bulijo mungamba, nesaba, chinene wanaku wangu, genda kudawa Nenga temugamba apuga, kuga anadda wanga chinene amu wangu te Nenga mugamba, Dawa, wanaisonga, mkinze njiewe nyo mubili. Eleze mbade ndamu yanesawa mnana muendanga nonya akaruruka Dr. Mpuga. Nenga mbaba kuwa masasi, mkenga ngagambaka, kasaja kafuga kamaruka, katonu tujaka kuwa masasi. Nenga mbaba, ubo kuwa masasi, kuwa nemi yaka jeni nemi yaka na muenda, natuka dami yake jufa. Njagala tugumi kilize Echisanje echidja Mkubi onalewe sekaja Tumelanga tutelese Mabe tutelese akabuka Dr. Mpuga Enya elisanje ebi Mbasaba tuteleko Mbibibaba antuwabili Tumuteleke mtima guafke Akabuka onalewe anamalia Na akabuka onalewe sekaja Tumuteleke mtima Enya keetano wejigwerako Tumutajiri Elazo nsubida Bionko zebio na wenaba nchari mulamu Elabija kuma michariwe Elanja mbuko za saa Meyanza nyo meyanza ege Timu no sleep mwena Kwa mwena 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 dota mwena mwe Mwena lekumbo urela we Mwena lekumbo na wende kutampuga joni Aba timu no sleep Aba gala gala mwena Aba wadeba patambile kamele kwa kama gala gala Mwana nye, mwana nye dame Ona nye besa kutumi ndenye jori Mwana nye sewe, besa yoga nye dana Sewe nye zanye yanzege Mbane chayme vijambo minye woko gula nye bonja nye uvi Ya kasu na asuna nekira hule kira hule Sewe nye kira hule sewe Kwaza, kansala sebuma Jango jiu kansala po Okube nkandwa Funa kansala wakitauni kansala wa mkatebe ature Nye kuruno Nabagamba ngenda kuvayo omusajjo muleme yesobola. Ekyamazima Dr. Twati Mubovu 15. Naye kuno bamukubye obuntu 7. Kitegeeza amaanyi banamulagi balaba bangi. Mwebale nnyo kukkiriza obulumi bonna bonna mbadde mufunye ne mubusasula otuwa Dr. Mpuga akalulu. Yanziza nnyo. Tweyanziza nnyo. Nakya ate nga tuyozauza. Mujeko, esimu ya nalewa na maria kuwa liwa waku vile kunja zaaza Weba nyewe kwa jidara osi, tukatenga tumuanize Jara tuanize Wiki wa chairperson, awakide nyo Dr. Mpuga Aumuru kabaku hita kabuye, adee mami kabuye Imuka Taka lukwanize mani chimbi mbi Okuwe gayaza Abuza na kwekombo yoyo mse itagoka Ngawanika no kuburajira muati Kwa nani kwa kukuru Thank you.
Banange kambalageko a speech yomubaka wa Kyankwanzi honorable Anna Maria yabadde munyivu nyonyonyonyo ku mulundi guno erandoza banange mwena abakwasaganya ekibiina abangambe pate mu NRM mwina kwetereza bwetereza okubanga emivuyo gino jiggwawo banange emivuyo gino mwandibadde mujimalawo mukambalago mukyalono ebigambo byakozeseza ngayozayoza Dr. Mpuuga John waleringa atuse ku buwanguzi mpozi n'ekirala nti banange erandoza mu birabye ebintu byentalo ebintu byokulaga nti gwasinga gwasembayo Minister Lucy Nankabirwa oliwa oli kutaka sibwe kiri mwena mwena abadde bakola vulugu yenna vulugu wa mbadde mu mumanyi nga mbadde mutambuze ebintu bya mwera temuliwo sibwe kiri so njagala kwebaza abalonzi nti ku mulundi guno ate wetuliddamu okulonda kino kiteke mu mutwe gwe era kitereke njagala okye mwakoze tugende n'ekyo tebaddanga mu bategeerera nti tulonda bubonero tulonda muntu asobola kukolera abantu ebintu byokulonda nti tulonda bubonero simanyi tutikinga bus simanyi tutikinga ambulera simanyi tutikinga nkumbi no bane tulondenga busobozi nze njabagamba ebigambo bino twemuyina kye mungamba wabula nze mpagira omuntu gwenda bamu obusobozira owenkula akula n'agatta abantu ne sibya ntalo EZD Uganda Live TV Kyankwanzi zukuka muwanji sub county mwebale nyo mwebalire ddala Security.
si nese myoka nayo twali kisinga kunuma nti ababbi bali babadde bakola ebintu bibiri balamala okubba nga bakwata nga babisiiga atabye ku mumwa yabakomererwa nekinnuma nevumwa ng'ababbi bala olunaku lwe nasalawo konze naye omuntu nga tamanyi nti ali bukunya omukwatako nti gundi oyita bwereere kubanga babadde tebamanyi babbi ne banteeka mu by'obubbi bw'ebululu munnonze ng'abali wano mwenna njagala muŋŋambe gwe nali nekubanye bunkitubbe mumpaddenga nga sibawadde kikumi ngalabye mumubalira siriiyo ne muŋŋamba nti mpangudde mwalaali nakaakati mbeebaza ate nga twebaza ekya dokita mbeebaza mwannonda nze mubaka omulonde atajja kulayira ne ssekajja nga mwatulonda abeenaweemu abali wano mwetereeze nga kino kankibagambe eno United Kyankwanzi dokita bakubba n'ennyimirirawo ne tukulangirira n'ennyimirirawo omukono nenguteekako sitampu nengiteekako neweewandiisa ne bagenda ne bakubba ababbi bali tebalina nsonyi ne bagenda ne batujja nekkalulu naye bakozesa ssente ezaffe tewali kintu kituuka nga sibudde bwakyo naye obaoliawo kyatuyamba kubanga kwolwo bangi bakansala bano benjagala okwebaza ba erets ne bassente babakoze omulimu nabo baali mukalulu kaabwe mukama yakiteekateeka njeka bakikole abantu beeyongere okulaba sekajja kigumire katubeere saddaaka nagamba mwami baguma kikambabuulire ne bwesiyitaba ne bwenaabasaddaaka ekisinga obukulu kyenjagala omubaka wa paalamenti ofuna musaala gwogabako ogu gwofuna naye ekifo ekikwata ku bulamu bw'omuntu entebe yerosifayo bwe bununuzi fenna bwe tulina mwe be balonze bassentebe mbajaganyizaako okuba mujja kukola bakansala mujja kukola naye gwe n'obona edisitulikiti akola mu ofiisi yerosifayivu mutabani we tukuwa omusaala naye wamulwayo n'atuula mu ofiisi y'omwana w'omuntu bwe yalina okutuulamu naye nga n'agenda nsaasira bakansala bambi jime mwebale kuba abasajja bagumu yensonga lwaki bazzemu ne babalonda naye nga n'oyo alina okuba njagala ompa ekyokulabirako ng'oli kansala nga sipiika asula ne ssentebe mu kisenge nkyabongera mu budde bwa covid naleeta ssente z'ebibiina kinaana baazira diso omusajja omukulu diso ne bwobaawo kola kyoyagala ng'ennaku z'omwezi 19 ng'akaduka ennaku z'omwezi 20 yakulemberamu ekirwenda kireeta abatemu babiri bantemule diso n'akola lipooti oyo omusajja diso yeyabba akalulu kakasibanta erubaga n'akabira owekiboga n'amuleeta ekyankwanzi ku mission yakubba buli omu mumalawo yoyo yabadde ekizibu gye tuli
kasoga nakwate simu ze mujja kuso jibage ni sentebe we nale mbino sibiruma omwana omuya ngamba yali wetesoga we fudisi na ngamba ekitula be fudisi bera kulembeza mu kibina kyenale mu abantu chunya abana tuwa mwaganya batugende tulirizibwa nenkawulira bano be muyita abanno okubaana baffe n'abamu bagenze mu kanso doctor tebagenze mu kanso nga nnuku bannuku mu kibiina naye kkubo mwoyita okuwa obuweereza baana baffe bakulembeze baffe bagenda kukulembera bitundu byaffe ogenda kukulembera United Champions ensoni zibeeyo netondere nabana cha kwanze twetondere Baba, I'm single.
kulira kwa nange mwachi kolera mwaga na mpolentia na yewe wawo banachia kwanze jaba kozeki siku mwoshi awa hey vita genze maso haba kubuka wawolaba tata dokta sente za kubuka zidia pene zidibwa nebabela wakomela ndavandi kwenye milioni kumi baba watano atema sasura nezaba chiara nezibula muna yeze ngudo tukaruluko kusunsula ama kutaka district ya gengu dagafe bagenda kukopi batyayo milioni nsanvu ne basiteka mu mafuta olwajjo kaula mwebale kubanga mafuta ga kisombe daba awo sina chenjo kera ngampa yiza dokto babisa yonna byenjo kera ke masimama tufu na yero mutalo wabera wa sadaka asinga na abao ke mwambe mwanise kajja chibumire njya chibumira lwati byemba tenko la bibadde bigula sete nozi eti kanozi leta disputi yange bisombe te sete nebo malo kutu simalo kutuka ne bakweko banira abazilia bonane bakatte dobozi ne bakuba ne bakulwanisa nobero mubi kubanga oyogedde koneza kye bakubira mazima kyesoka mu nsawo yange ne wabo oyagala ki okuleka ngo mpayidde kye bakubira nga ki mazima ndi mumativu undi mumativu kuba nasibibwako byessaako na sibbanga kukalulu ka muntu naye kye nabadde yange enjagala okukola kwe kufungula mumanyi omusezi yaani mumanyi omubbi yaani omubbi abadde nabba n'akuba akabonero nabba n'akuba akabonero nabba n'akuba akabonero babye babye sabule mnyinyi kumutwe esawa yatuuse nampulire ennaku ng'osanga bakuuma ddembe abaagabana ettaka abaalya sente zaffe be baasuubiza sente zaffe nga be bakirimu bokka abaatwala emirimu gy'abaana baffe nga be bafiirawo balabe nga tuwagirwa mukama mulungi n'abaana ba Isirayiri baatuuka kyokka kye mbadde nkaabira neebasaba mmemba baddeeke kye nabasaba mwakinkoledde omusajja akasanga yatuuse wano nga talina weenaala emugwalaba ne basaba nawo piki baziwambe bagenze eggayaza okuwamba eya ssettabi ne bamusalako namaze bakubira ssimu nebaswaza mwebale ne bagamba nti nedda weenaala emumuze naye munaaye mwe mubeere ku oyo gwe mwawa bbendera bannakyakwanzi gwe baalonda bamumanyi era mwabaddewo oyo gwe mwalonda ne dokita kyensinga okukola kusabira mikisa gya mukama abantu bakwagadde oli kumaanyi g'abantu naye nammwe mumuwa essaala ate mumuwa obuyambi obuyambi mukumwanguyiza okusobola okutuwa obuweereza aye takola yekka njagala okwebaza abamutemba kawunti jime bwe sitakuyimusaako mba mubi se mugabimba abamujja kunsonyiwa mwenna bakigambire muwafiira ne mumutalo naawe yimuka abo be basigalawo mu kansi eyo oyo yasooka n'alufiiramu ne bamulwanyisa kigambire nnyowe kukalutuulako kukalireka ssebugabi abapoliisi nga be bakuyega n'akalulu mwebale kubanga baagenda ne baleeta ebintu ebyawula kyankwanze mu butemba ono ntwetwe dokita balansinga eryato balansi the boat kyekiruma bannabutemba balance the boat bona abalansinga eryato ow'entunda ajja kuba musanyufu ow'ensambi ajja kusanyuka ow'ekyakwanza ajja kusanyuka ow'emulaja ajja kusanyuka ng'eryato likoze eki mbasaba bannakyankwanzi tulina amawanga mangi tetwesosola tuli bannakyankwanzi tuli omwana omu mbagambye fe n'ebibiina by'ebyobufuzi nga tetukyabimanyi gwe tulina maanyi gaki
manyigabantu ari ku manyigabantu agenda kufuga kanso ya manyigaji bantu nakola bulungi ne tutambula bulungi era manyigabantu gajja kumutambuza ebintu bikole bitya tubeera omu mutuyambye mutujeeko abawula mu bantu ne bakyawa gundi ne gundi tubeera obumu n'obeera gundi na gundi n'agira baba temubikola mwaniseka gye yayogedde bulungi mulimbye mbadde mufuma abantu nga bya buki bambi bikome mu bululu nammwe temuvuma ndowooza nze bavumye ge ebbanga naye temumpulirangako mwawangudde omuwanguzi takola ki omuwanguzi tafuma tayomba tomegga n'okola ki badde batwegatteko tukuzimbe kyankwanzi kyankwanzi ekule naye basa mwenna mwenna sina gwensobola kulekayo ababadde mu kiwenda abakizimbye abatubeereddewo buli omu mu ggwanga kibadde kyakwebeererawo mwe bali kwagala dokita waliwo ababadde mu lutalo luno ebbanga eddene okusinga abangi ate mwebale butakoowa ne mumanya kyemwagala muli mutenda kale njagala tusobole okulaba ku dokita waffe ng'obudde bukyali kirabika temulabalabana ku mazina ge akuta ogenda okusooka webaza abantu n'amazina obyomatima kuwuliriza obakubasimiremu abantu bano bali wano ku lulwe Mbozi, baba ndi mbefaba bina huwa, no? Kaba kansala zi Bierima, mstukio kwa batulavi Natuwa tuchariyo Umuchara Brenda Umuami kamu handa taliyo Naba mpava ya mafunde Bierima, banda imuwa ya mbibu Abachara wadude ya bini my campaigners So Mwandida Mwira mtiko, mwira mtiko. Mwabaza, kuna revo Ana Maria, entanda jansibilite. Kaba umudi. Mwala okwebaza, nukushima, kina alewa denso kerako, na hii chisende ya wano, irawa kakodyo. Kuna revo Ana Maria, ambere doonyo, atuvere doonyo, mkampeni zino. Resources, yata demo vietilifu. Fizikali ya tutovi ilivu. Fizikali njizo gambo kuwa uwa mbuhiri. Tukukila ukuwa kwa stamp, mpapurezo, kurikomendinga. Mbalichotucho na ambeledeo, amagezi. Mbalichotucho na huko yuveriramu. Ya sponsor ingine wa agents. Kwa muna amafuta na mbiko sivamu na murukoro. Kumikumiliko mungalo. Mbila ya sikuwa kuyongela ya kulende kampu ya fe. Naye nga akitukoledde.
era na fitira mina tu batukoliki kimukolere ari tuli alba bakoleleza bafawo tutulinda bidi abiri mukaga bidi asita mukubu ya dora di kwenye tumi abanda janga mungu kuna sio demu isuli kisimeka utar kati bili mungu anoye na mukapaste yo oina oina ovusovozi ovulo biga uzo kwa ngo oina uzo kwa ngo oina Izaidi Uganda mwana wa mama kansubire nti buli kimwe kirabye kitambudde bulungi nkulaze stole bwetu bwebadde akaluluke kyankwanzi wekatwe katambudde ate wekatwe kawedde era tusubira nti tugenda kolera bantu ku mulundi guno sikudda mu ntalo tuve mu ntalo z'ebyobufuzi ntalo z'ebibiina tukole bukozi tukolere bantu ate namwe abadde balina vulugo bannange mwetereze gemazima tuve mu ntalo tukolera abantu si Kyankwanzi United anti ye Kyankwanzi empya tulina kuba wamu okusobola okubanga tumalawo emivuyo egibadde mu Kyankwanzi n'obubbi bonna obubadde mu Kyankwanzi ampozi bambi mwenna mikwano gyaffe abalonzi baffe abagudde kwa accident mukujaguza k'obuwanguzi bwa Dr. Mpuuga John tubasaasiddeko nnyo era n'abali mu malwaliro mujja kuba bulungi era babamu be nalambuddeko nalabye tebali mu mbeera mbi waliwo bana abakyala ababiri abeekamuli wali mu luka gw'eddegeya mu Muwangi sub county babadde tebali mu mbeera mbi yes nga waliwo essuubi nti bajja kuba bulungi pozi waliwo n'emmotoka eyagwa awo mu Lwenzori emmotoka eyo yagwa waliwo mukwano gwa fome yayisibwa obubi bambi naye katusabe naye abenga atereera muganda wange nti tujja kuba bulungi tujja kwenyumiriza mu Kyankwanzi tujja kwenyumiriza mu Dr. Mpuuga John era nga n'ekisanje kidakulujja subira nti buli kimu kijja kuba kitambula bulungi era nga atukoledde betwagala era betumulina mwesubi webale nyo IZD Uganda Live TV Kyankwanzi zukuka. Motoka wali waba food day ali kama aji buzi muse Thank you.
babive ko te bagenda era je kufa nayo oli yaenzo kubanga amenye sebambi ekirala kibi nnyo kulanga emoli wegenda gwano yagalo jibukamu People power, people power, people power, people opposition ni mukyankwanzi bajja kutya twagala okulaga nti tango doyi talina maanyi abantu be balina amaanyi bano babyabakama Thank you.
Makanika. Yango twegatte kwesebo. Yango.